Ambalamusizzaako bannyabo ne bassebo. Amannya Ssekabira Joseph Winter nga neddira Ffumbe akabbiro Kikere. Nzize wano ku lwa okusomesa ennono. Omanye ennono yo. Tujja kuba tufunanga akanyomero kano ku mukutu guno. Programu eno etandise olwaleero nga 29/11. Bangi ennaku zino kuffe tetumanyi nnono zaffe naddala Abaganda. Mugenze mwerabira oli takyasobola kuwa okwogera eri abantu dakiika 10 oba kale dakiika 5 nga tataddeemu kigambo kya lulimi Lungereza kyonna oba olulimi olugwira ne lutaba Lungereza oba Lufalansa oba Lujamani nga tataddeemu bituswaza ng'Abaganda. So ku lw'okulumirira Obuganda n'okuzzaawo ennono, nsazeewo okubasomesangako ku bitono bye mmanyi. Ku bitono bye mmanyi bye nnina, era wabaaya omulala asobola okuwabula naye ng'awabula tekirina buzibu kuba okumanya tekuggwaayo. Nja kutandika n'akanyomero k'Omuganda omutuufu. Omuganda omutuufu y'ani? Bangi nnyo tubawulira eyo bagamba nze ndi Muganda wawu, ndi Muganda ggere, ndi Muganda kaswa, naye nga tetumanyi bye bitegeeza. Kati ebika by'Abaganda oba engeri z'Abaganda biri ebika 5 era ngenda kubikunnyonnyola we tunaaviira wano mu kanyomero akaleero nga nkakasa olina ky'oggyeemu. Ekisooka Omuganda, nti Omuganda ye muntu alina ensibuko ye mu Buganda era ono tayongerezebwako kawakatirwa konna nti oba Muganda ddala, Omuganda wawa, Omuganda omwereere. Omuganda ye muntu alina ensibuko ze mu Buganda. Oyo asibuka mu Buganda, bajjajjaabe bonna ba mu Buganda, oyo ye Muganda. Kyekika ky'Omuganda ekisooka. Ekika ky'Omuganda ekyokubiri tulinawo Omuganda wawu. Omuganda wawu, nti Omuganda wawu yono nga mu kusooka aba teyali Muganda wabula aba alina gye yava mu ggwanga lye ddala, wabula empisa z'eggwanga lye ne bazimuwawulako, olwo n'afuuka Omuganda era n'ayiga empisa z'Ekiganda. Oyo aba yawawulwa, kyova olaba ayitibwa Omuganda wawu, nti ono alina gye yava ng'alina empisa z'eggwanga lye gye yava, empisa ezo ne bazimuwawulako. Okumwawula kyova olaba bakiyita wawu, okwawula ne bakwawula n'empisa zo, olwo n'ofuuka Omuganda wawu era n'oyiga empisa z'Ekiganda. Tugeze bannaffe Abanyarwanda abajja muno nti olina gye wava naye n'otuuka wano empisa z'ewammwe n'ozireka, eza wano ne zikunyumirwa era n'oyiga eza wano. Ekika ekyokusatu tunulidde ekika ekisooka kibadde Omuganda, ekyokubiri Omuganda wawu, ekyokusatu Omuganda ggere. Nti Omuganda ggere yono aliko gye yava, ebigere ne bimutuusa mu Buganda, ng'ovudde ewala ebigere ne bikutuusa mu Buganda, olwo n'otuula e Buganda era n'oyiga n'empisa z'Ekiganda, olwo n'oyitibwa Omuganda ggere. Omuganda ggere, nti ebigere byo bye byakuleeta n'ojja mu Buganda. Ekika ekyokuna ye Muganda kaswa. Nti Omuganda kaswa oba wali mu ggwanga lyo eddala naye bw'olwennyo mu Buganda n'otandika n'okulya enswa, kubajjukira ab'amawanga amalala enswa okusinga ziri wano mu Buganda.
ng'era bw'olaba enseenene enswa ziri wano mu Buganda, naye bw'otuuka wano n'otandika okulya ebintu bya wano enseenene enswa n'oyiga n'empisa za wano, olwo n'ofuuka Omuganda kaswa. Tuyinayo ekika ekyokutaano Omuganda ddala. Ono omuntu aba yajja ng'ava yonna gye yava n'afuuka Omuganda naye ng'alinayo eggwanga lye ddala gye yava. Kati katugeze omuntu ovudde e Bunyoro n'ojja wano oba kukolerawo mirimu naye n'olwawo nnyo n'oyiga empisa za wano naye ate ng'olinako eggwanga lye ddala, oyo gwe tuyita Omuganda ddala. Bannaffe nno byebyo ebika by'Abaganda ebitaano, by'Omuganda ebitaano. Omuganda omwereere, Omuganda tulinawo Omuganda wawu, oyo oba wayawulwa ku empisa z'eggwanga lye ddala zaakwawulwako. Tulinawo Omuganda kaswa, bw'oba wajja wano n'otandika n'okulya enswa. Tulinawo Omuganda ggere, nti ebigere byo birina gye byakujja mu ggwanga lye ne likuleeta wano. Tulina Omuganda ddala, nti oli wano naye ng'olina eggwanga lye ddala naye ng'ebisinga okola by'Abaganda. Awo ke kanyomero kaffe akaleero. Mwebale nnyo okumpuliriza. Omukama abankuumire. Mweraba.